yali musajja atutalina kyamanya ali mu kulunda kisibo kya mukoddomi we, naye Mukama n'amuyita. Haleluya! N'amutuma. Tulaba Moses yasooka n'atya. Yasooka n'akankanamu n'agamba, "Yiina ye Mukama, nze atamanyi kwogera bulungi, nze ananangira n'agenda ntya." Haleluya! Naye Moses Mukama kasita yamugamba nti nja kubeera wamu naawe. N'amanya nti omunene wa byonna yayogedde. N'amanya nti Katonda wange asuubiza okubeera wamu nange. N'akola Mukama kyamugambye, kugamba n'abanga amusukkulumiza byonna. Haleluya! N'amanya nti nedda Katonda bw'abanga yaŋŋambye nga ye muyinza w'ebintu byonna, ye yatonda nze, ye yatonda ne Falaawo. Haleluya! Kati ngenda kubanga yalina obuyinza ku Falaawo. Tulaba mu Lubereberye 4:12. Lubereberye 4:12. Kale kaakano genda, nange ndibeera wamu n'akamwako, ndikuyigiriza by'olyogera. Mukama agamba Musa nti genda, ndibeera wamu n'akamwako, kubanga awulidde Moses obunafu bwe, yeekwasa kwogera. Tuli mu Kuva mikwano, tuli mu Kuva, Okuva 4:12. Atandise okwemulugunya Moses, kwegamba obutekkiririzaamu, atandise okwenyooma, agamba nti nze atamanyi kwogera. Naye Mukama n'amugamba, genda, ndibeera wamu n'akamwako. Haleluya! Nti naakuyigirizanga by'olyogera. Mu Lunyiriri 13 Bayibuli etugamba, n'ayogera nti, "Ayi Mukama, tuma nno, nkwegayiridde mu mukono gw'oyo gw'oyagala okutuma." Haleluya! Moses bwe yamanya nti nedda Katonda yayogedde, Katonda yansuubiza bino nti ajja kubeera wamu n'akamwa kange, ekyamazima kangende. Owooluganda kwe ali eyo, Mukama ayinza okuba nga alinako gye yali akutumye. Mukama alina gye yali akutumye mu buweereza, n'obeerawo ne weematirizawo n'ogamba nga Musobola agamba nti, ebyo abasayimoni ababuulizi b'enjiri, nze Wamagloria sijja bisobola, n'obeerawo. Naye n'otamanya nti bw'onoogenda Mukama agenda kuteeka ebigambo ebirungi mu kamwako. Haleluya! Buli w'okola Mukama ky'aggambye oba omusukkulumiza byonna. Buli w'owuliza eddoboozi lya Katonda oba omusukkulumiza byonna. Nze lunaku lumu Mukama yantuma ew'omukyala kumpimpi awo. Nensooka nguguba wiiki 1-2-3, naye ekyamazima nga mpulira emirembe gimpeddeko, nga mpulira okulumirizibwa. Ne ngamba Simoni, nkubuulire, tugende, n'entwala ejje. Haleluya! Bw'obanga kati ne Mukama ne Moses, Mukama yamuterawo Yoswa, si weewaawo. Ne ngamba nedda, nange kalumbe n'ejje. Ekyamazima omukyala oli yali yeetaaga Katonda. Yamuterawo Alooni, kituufu. Masalira yayokanga n'atuula kumpi. Yamuterawo Alooni ng'alaba yeekwasa nti ataate, n'amugamba njakomakoma ku kamwako, nga ye amanyi kiki kyajja omukolera. Haleluya! Kale abooluganda naffe kwolwo oluvannyuma lwa 3 twalumba ne Brother Fred ne Brother Simon. Twatuuka ku mukyalo oli, ng'omukyalo Oluganda alikuba ebiraka, naye twebaza Katonda kubanga yatukola obulungi okuyita mbaweereza be. Omukyala nakkiriza Yesu, era tukkiriza nti byonna bijja kutereera. N'olwekyo Mukama bw'ayogera, wuliriza, obeere ng'omusukkulumiza byonna, obeere ng'omugulumiza waggulu wa byonna. Haleluya! Mukama mulungi abooluganda. Saddaaka ey'okusinza, buli kyowaayo wulira ng'okiwaayo n'omutima gwo gwonna, n'okweresa kwonna. Tofaayo kiki kyofiirwa ku lwa Mukama waffe Yesu, kubanga ye abadde kukubisaamu emirundi n'emirundi. Abooluganda, nagamba ejja kwogera ku kusinza okwenyiba n'okwebirala. Kati waliwo mikwano okusinza okutulema. Gwe n'ogamba nsinza Katonda, naye ng'ekyamazima bw'okubamu tooki tosinza Katonda. Abantu abalina bizinensi, waliwo ebitulemeseza okusinza Katonda. Ssente zitulemeseza okusinza Katonda. Okwagala ennyo ssente, okululukanya ssente, oba kale okufuna amangu, bitulemeseza okusinza Katonda. Mikwano, waliwo ekinnuma.
Haleluya. Waliwo ekintu ekitera okunnuma n'ogamba Mukama osalire, Mukama oli munene, Mukama oli munene. Ekirango ekisooka omusamizo ow'egiri n'egiri. Amazima oba osinziza Katonda, oba osinziza Katonda w'oluganda, omaze omugamba Mukama ogulumidde, ate kakati otaddewo ekirala nti ate gundi ne gundi ne gundi yakola kino. N'osanga edduuka ly'omulokole abooluganda ng'atunda walaki kubanga aliko ssente nnyingi. N'ogamba nti buli obwedduuka peni ogifuna bunusu 10, sukaali akasawo kafunako 15, ecupa ya bbiya ogiyako 10 oba 15. Gwe n'osalawo otunde bbiya kubanga oyinako oyagalako amagoba amangi.